Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku lwa leero yeetabye mu kuziika eyaliko sipiika w'olukiiko lwa Buganda omukuza w'olukiiko lwa Buganda Lukiiko oweekitiibwa Nelson Kawalya ng'onaaziikiddwa wali e Buyuuki mu Ziroobwe e Luweero district. Omukulu ono oweekitiibwa ono Kawalya Nelson yafa ku lunaku lwali lwa 18 omwezi ogwa Desemba guno omwaka 2024 gwe tulimu. Ono yaliko omukuza w'olukiiko lwa Buganda nga bwe nkugambye era nga ku lw'omukaaga oluwedde luli yali yakamala okukuza emyaka 5 bweddu mu bufumbo obutukuvu ne mukyala we Aneti. Wabula waayita ennaku ntono nnyo nga 18 ate n'ava mu bulamu obwensi era nga kino kyakuba nnyo enkyukwe Abaganda bonna gye bali Obwakabaka bwa Buganda na buli muntu yenna gy'ali abako ab'emikwano ab'enganda bonna kyabayisa bubi nnyo okubanga ate omusajja wa Kabaka ono oweekitiibwa ono yava mu bulamu obwensi. Ono abadde akoze emirimu mingi nnyo ku lw'enkulaakulana y'Obwakabaka bwa Buganda ku lw'enkulaakulana ya Buganda n'ensi yaffe Uganda era ng'akoze by'amaanyi nnyo n'okutuuka okuba omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Lukiiko kyasinziira ku mirimu emingi gy'adde akolera Obwakabaka bwa Buganda. Ono nno yayetaba ne mu mulimu omunene ogwali ogw'okunoonya ettoffaali. Omulimu ogwo yakola nnyo ogwali ogw'okuzza Buganda ku ntikko era yakola nnyo era ng'ajjukirwa nnyo olw'emirimu n'obudde bwe bwe yawaayo. Kati nno Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine awandise ebigambo bino ng'akungubagira musajja wa Kabaka oyo era nga asaasira Obuganda famire n'abeekono b'Enganda okuba nga baviiriddwako omuntu oweekitiibwa bwekiti. Pulezidenti agambye nti twetabye mu kuziika eyali sipiika w'olukiiko lwa Buganda Lukiiko oweekitiibwa Nelson Kawalya okubadde e Buyuuki mu Ziroobwe Luweero district. Tukubagizza nnyo famire ye gy'alese era ne tusaba Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa. Ebigambo bya Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'akungubagira oweekitiibwa Nelson Kawalya yali omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda oba eyali sipiika w'olukiiko lwa Buganda Lukiiko era nga lukubiriza ebbanga ddene sudi namwe obanga obadde ogoberera ebigenda mu maaso mu nsi omusajja mukulu ono obadde omulaba ng'akubiriza olukiiko lwa Buganda. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu bw'amaze otugamba ebigambo ebyo ate n'atuteerayokko ku bifaananyi ng'omukolo ogutambudde ng'ali mu kukungubagira kitaffe jjajjaffe Nelson Kawalya yeeyo omukolo gwe gutogubadde nga jjajjaffe kitaffe asibulwa era nga agalamizibwa mu nnyumba ye y'olubeerera. Abatamumanya tamujuwa bulungi yoyo Nelson Kawalya abadde omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda era ng'emirimu egyo agikoledde ddala nno nnyo nnyini ddala kitalo nnyo okuba nti twamufiiriddwa abadde musajja mbaggubagu abadde wa ddala era akoze emirimu mingi nnyo. Ab'ebitiibwa bangi babaddewo era omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bamwaniriza okumulabako era nga bamufuuyeyo awo n'obugambo naye n'abafuayo obugambo bonna nga bamwaniriza. Oyo mukyala maama abadde akuze emyaka 5 mu bufumbo n'omwami we Nelson Kawalya. Kitalo nnyo maama tusaba Mukama Katonda akugumye ate n'omwoyo gwa kitaffe jjajjaffe Omukama agumuze emirembe. Bwe Baganda baffe abaana be nga bakungubagira taata waabwe abakungubagira omuzadde waabwe. Kitalo nnyo bannange ekya taata bwe batyo nga baaniriza Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ku mukolo ogw'okusiibula kitaffe ogw'okusiibula jjajjaffe ogw'okusiibula muganda waffe. Ab'ekitiibwa bangi babaddewo n'omukulu musajja mukulu munnamagye General Katumba Wamala naye omukolo guno agubaddeko era nga tatumiddwa mwana. Bwe gutyo omukolo ogutambudde mu kusiibula abantu babadde basanyufu okulaba ku Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era bannalina benjala bamufuuya akaama nti mwana wange ffe weebale aw'okutte weewonywereza ddala tugobe nnakyemalira. Omukulembeze n'agamba nti mwebale omulimu nja kugukola nga bwe muguŋŋambye.
bwe batyo abantu babaddewo ku mukolo guno ogw'okusiibula Nelson Kawalya yali omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda. Tukusaaliddwa nnyo mukama waffe era tusaba omukama omwoyo gwagumuze ekisa kulamuza ekisa ebyakusobako byonna munnanga atabikusonyiwe abikusaasire awummulira okumpi waali ndowooza olaba essanyu bwe balaba ku President Kyagulanyi buli muntu aba musanyufu ne bakitaffe bajjajjaffe balaba ku President Kyagulanyi nabo basanyuka essanyu libabugaana ndowooza olaba essanyu nga bali ku mukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu banange yono mwana waffe weebale mwana waffe omulimu ogukola tugulabeeyo yongeramu amaanyi tugobe nakyemalira banange mwebale okubanga ate musobodde okubanga musanyukidde President Kyagulanyi naffe tubaagala nnyo era tuduwamu okulaba nga tulwanira okukulembera eggwanga lyaffe okukuza eggwanga lyaffe tugobe nakyemalira Uganda yaffe okutweyagaza n'okutugikyeyagalire namu era tusobole okubanga tuginyumirwa nga bannayuganda abaana abaawano aba enda emu abaana bannakalaama oyo omukulembeze waffe Kyagulanyi Ssentamu kitalo nnyo ekyajjajjaffe ekyeyaliko omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Nelson Kawalya. Kale abantu abenjawulo omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine nga maze okutuwa obubaka obwo abantu abenjawulo boogeddeko nga nabo bakulisa omukulembeze nga bamusaasira basaasira b'eŋŋanda n'ebemikwano tebanaye nga kitalo banaye nga mitawaana nnyo ono agambye kitalo nnyo nnyini ddala owummule mirembe ono agambye gusinze ayi beene twakuumye bubi ono agambye rest in peace ono agambye may he soul rest in peace ono yagambye may he soul rest in peace ono agambye mukulikeeyo nnyo Mr. President may he soul rest in peace may he soul rest in peace ono agambye that is kati kamu w'obulenzi nonti ziloowe kitalo nnyo bannaffe may he soul be a blessings he served our motherland Buganda with no heart. Onagambe will be back rest in peace. Onagambe amen mukulikeyo nnyo bambi may he so rest in peace. Onagambe abantu abalwanyisa Kyagulanyi do you really have sorrows oba mwafadda nga tulaba biwuduwudu most especially Abaganda. Onagambe RIP sincere condolences to the war family, friends, and Uganda at large. May he so rest in eternal peace. Nagaye mwebale kumuwerekera. Nagaye may he so rest in peace. Nagaye may he so rest in eternal peace. Welcome back, Mr. President. Nagaye mukulikeyo bambi. Nagaye may he so rest in peace. May he so continue to rest in eternal peace. Nagaye may he so rest in peace. Abantu abenjawulo basaasira baweza obubaka bwabwe okusaasira family yamunaffe jjajjaffe yaliko omukozi w'olukiiko lwa Buganda Nelson Kawalya yavudde mu bulamu obw'ensi President Kyagulanyi gwagenze okusiibula n'okuwerekera. Nagambye gusinze ayi baffe twakumye bubi. So Mr. President wasn't given a chance to give a speech. So what? May he so rest in peace. We will be back, His Excellency. May he so rest in peace. May he so rest in peace. May he so rest in peace. Omwana tu kulikayo. Nagambye may so rest in peace. Nagambye he so rest in peace. Buli muntu agezaako kusaasira. Nagambye may so rest in peace. Nagambye may so rest in peace. Nagambye mukulikeyo mwebale muwerekera. Nagambye may so rest in peace. Abantu abenjawulo obubaka bwa kusaasira. Weebale tukiikirira munnaffe may so rest in peace. May he so rest in peace. May he so rest in peace. Buli omu agamba may he so rest in peace. Watulimba nga kitalo. Nagambye may he so rest in peace. Whoever is reading this comment okay. Nagambye kulikayo Mr. President. Nagambye kulikayo taata may he so rest in peace. May he so rest in peace. May he so rest in peace. Condolences family. May he so rest in peace. May he so rest in peace. Abantu abenjawulo bonna obubaka batubawaayo nga basaasira tumeeso obakoso President Kyagulanyi olekayo Mr. President mukwewerekera eyali speaker w'olukiiko lwa Buganda rest in peace. Twakumye bubi Nelson Kawalya yagenze. Welcome back at the President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine so rest in peace. Nagalelelete pe byebyo
buli muntu obaka bwaddeyo nga asaasira nga kuso president nga agumya nganda abane ekitalo nnyo kitalo ddala abaganda baffe abantu mafiridwa taata ayo tusaba Mukama mumuze mirembe omwekitanga ekyoluberera kimwakire kitaffe atebenkere mirembe amin